Solidarity forever. Solidarity. Nga okukwata abavuzi ba takisi olw'obutaba na biwandiiko nga pamiti ebibakkiriza okukola omulimu gwabwe mu mateeka kukyagenda mu maaso, enkya ya leero abavuzi ba takisi nga bayita mu lukuŋŋaana lwabwe lwe bakubye ku Sharing Hall e Nsambya, nga luno lubadde lulina okwetabaamu akulira poliisi y'ebidduka mu ggwanga Dokita Stephen Kasiima atalabiseeko. Bano beesaze akajegere nga bawakanya ekitongole kya poliisi eky'ebidduka okubasasuzanga ebipapula bye babakubidde ku nguudo omulundi ogusukka mu gumu. Nagenda e Nakawa ne ncheckinga emmotoka eno nga tebanjira kipapula na kimu, ne ngivuga emyezi 6. Mu myezi 6 ne baleeta ebipapula 1,030 000, ne nzikwata ne nzisasula. Wayiseewo wiiki emu ne bagamba nti bamanja 3,400,000. Kakati 3,400,000 gaba gavuddewa? Emabegako nga baali tebaziraba. Mbadde basaba leero bannaffe ffenna abali wano n'abataliwo wano abatulaba, tupaakinge emmotoka kubanga obubbi, abasajja batubba. Nze nagula emmotoka eyange, maze nayo emyaka 3, nensasula ebipapula ga 1.5 million. Bazzeeyo ne bagamba bammanja miliyoni namba. Bannange, kati nagula 8 million gye maze nayo emyaka 3.5, esente ezo zivaawa? Omwaka oguwedde Nesooka kugenda Naggulu ne bagamba emwempapula 90,000. Ne tukkaaya n'omusajja gwenzigulako, sente nenzisalako, nengenda mbisasula. Kati essaawa eno bagamba tebanjiba 3,012,000, ngate tebuliimu bya myezi gino mwenzigulidde. Obubbi bwa kika ki polisi bwetukolako? Okusinziira ku ssentebe w'abagoba ba takisi bano, Sematimba Yasiina, agamba nti Kasiima atidde okubasisinkana olw'emivuyo gy'atadde mu kitongole ky'ebidduka. Twabayita wiiki ewedde ne batusaba nti olukiiko tuluyimirize. Dokita Kasiima ali Japan, ali bweru wa ggwanga, ne batusaba tuddemu tutegeke olukiiko ngazze. Bwe yakomyewo ne tugenda ne tumumiitinga mu ofiisi ye ne tukkiriziganya. Ye yennyini ye yatugambye nti abantu tubayite wano ku Sharing ku Lwokuna, ajja abasinkane, ensonga zaabwe aziddemu. Twabimuyitiddemu n'abiraba ng'obuzibu bwe buli, so ne tukkiriziganya ne tuyita abantu wano. Bwe tuyisa abantu ku saawa envannyuma, ate n'agamba nti olukiiko terukola ki, teruzze, tutaddemu ssente, abantu tubaleseza emirimu gyabwe. So abantu bwe bazze wano, obwennyamivu bubadde bw'amaanyi nga namwe bwe mumulabye. Abavuzi ba takisi ababadde tebasalikako musale baweze nga bwe bagenda okuteeka ebikolwa wansi singa ensonga zaabwe zinaaba tezikoleddwako. Mande tebagala kukyusa, wadde kisazaamu, wadde akirinyamu, anakirinyamu yanakiwulira. Ku mande teri takisi egenda kutambula kimala. Wiiki emu ebamande balibwaka mwana, nensasula emanjibwana. Okwezi ogwebagende nakubaga emanja 8,000 era epapula bine. Bano abantu babbi, kumande tupakinge. Bannange, nze nina kampuni yange ya motoka nga 10, nindiridde kibakukotesako nga matoleeta motoka, amadwemanja bagamba temukola. Abagoba ba takisi ababadde abanyiikaavu bawadde ssalessale wa bbalaza ya ssabbiiti ejja okubanga poliisi evuddeyo n'ebaako ky'ekola, oba si ekyo baakussa ebikola wansi. Basirika Sarah, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.